Ekikulu kyali kimu Ssebaana yagamba nti omwana w'oyo Kizito kufuwadda tiyeyisa bulungi ne banne. Yabawanga ssente okugenda ne Jobu mu kisulo. Jobu n'akomyawo ssente ng'azikekereza ono n'aba ng'azimansizza. N'agamba alina obweraliikirivu ndi ajja kutunda ebintu bye. Ekizibu kyennyini ekya Ssebaana nze nkitandika okimanya nga ngambye nti ayagala kumuwandiikira katabo kakwata ku bulamu bwe. 12 n'enfuluma, nali nfuluma n'antumya. N'agamba komawo, kino kyekugamba si kyakuwandiika. Bwe mbanga nfudde ng'oli Ssebaana yagamba, tokkirizanga owooluganda lwange okukulemberwa amaziika gange. Ssebaana ffe abadde atutwalanga yatukuzizza we tuli ne we tutuuse mu byobufuzi. Omwana namugambye ngenda kufuna omukutu tumusondereko ssente omuzzukulu w'ebitaano w'emitwalo ebiri ajenga kandidati kyonna kyanaayagala naye bukedde efuna akatambi nemunoonya omwana efuna akatambi k'omwana ke yakola nenoonya ne Kizito bamugyeko komedi Kizito na blocking ababukedde kaluwo Siraje omwana afunye okutulugunyizibwa ya Alexander yekka oba n'abazzukulu abalala omuzzukulu omulala yamugobera ddala nansubuga wona osinzira okubeera nga otaba nkwaniriza nnyo ku mukutu guno gwa MS Media Uganda onaku olwaleero nyina Siraje Lubwama bingi ebiri mawulire ku famire y'omugenzi Ssebaana Kizito. Siraje tukwaniriza buuza abantu twagala twogere ku nsonga ezo gwe ng'omu abali ku lusegere lwa Ssebaana otubulire mutuuseewa nakyo ekiri mu famire. Abatulaba yonna gye muli ku mukutu guno nga obanyanjudde nze Siraje Lubwama mpangadde ne Ssebaana okuva mu CA okuva ku bwapalamenti okuva ku bwa meeya emirundi ebiri okuva nga abuvuddeko ng'alwadde era ndi omu ku bantu abaayogera naye ebigambo ebisembayo ebimu ku bisembayo nga nabirikodinga engeri gye yali ayagala okuwandiika ekitabo ekikwata ku bulamu bwe. Ki ekiri mu famire olwaleero okusinziira ku byayita mawulire nti ate omwana atwalaganya abazzukulu? Ekiri mu famire omugenzi yennyini yafa akimanyi kuba yafiira mu nyumba yafiira Nakasero naye ng'amala n'obulwadde mu nyumba ng'omuzzukulu oyo Alexander Sancha mutabani wa omwana wa mutabani we Jobu Kizito yafa ng'ali abeera naye n'abazzukulu abalala kuba Ssebaana yalina abaana abalenzi basatu ababiri ne bamufaako. Omu yasooka okufa tewaliwo nyonsisi nnyo kuba yali wa maama mulala atali Christine Namiro mukyala we ow'empeta. Omwana wa afa ow'okubiri omukyala yadduka mu Uganda n'agenda yegatta ku bawala be abali mu UK. Mu UK omukyala yalinayo abaana basatu naye engeri yo n'owookuna Luufi gw'atazaala. Kaakati Ssebaana bwe mba nyime naye Ssebaana okusooka teyali mupya gye ndi. Ssebaana y'omu ku baatutendeka ebyobufuzi mu Makindye n'atuleetera Honorable Benedict Mutyaba yali managing director wa Uganda Airlines bwe yagenda n'atutuma mabikke ne tumujja gye yali ntumufunirawo enju e Kabalagala n'ayitawo akutte ku bammeeya bangi yakwata ku Deo Kijjambu gwe nali naye gwe nakola naye ku bwa minister wa physical planning and water and works n'akwata ku Kalungi Moses Bill Gates muganda wa Kirumira era bwe yawangula Ssebaana y'omu ku baalwana amufuuka deputy we nga bali ne Ssebaggala n'enfuuka. So nali so close ti ne bwe nava mu DP ne ngenda mu SDP twasigala tukolagana. Yazimba Ssebo Green hotel eri eyo Mukasa nampa ofa nsulemu ennaku ttaano bwe nasulamu ne muntu gwe ne mukyala wange n'angamba kati girange naye wano mbawaddewo ku bwereere okujja kumujagulanga byakulya meeting councils twalina council nga tetunazimba eyo eriwo kaakati plan gitwajja ekinondoni ne tubeerawo speaker n'agaana yaliwo Kalibbala nze nenjiyita Kifuba nga yagamba basooke bamuwe ku ssente alyoka atwaleyo kansa ate manager nga talina ssente Ssebaana nga tagaba ssente n'agamba babawadde kyabwerere era ekyo kyamuviiramu okuteekawo olutalo
oluja Sebaggala ku kalibala kwa speaker ne tuita Ruth Kigyambo ya town clerk ne tuwozanganya ne musinga ne tudamu okulonda nga bali bagamba nti njagala kujawo wa DP ndete owa NRM nange ningamba Sebana nti njagala kuleta wa DP naleta mulangira na Kibinge yafuka DP tebavuganya ni kalibala nga tumaze okumujja mu Wesige na muwangula ebyo ne bigwa ni ekizibu kyennyini echa Sebana nze nkitandiko kimanya nga ngambye nti ayagala kumuwandiikira katabo kakwata ku bulamu bwe. Ne mugamba njagala miliyoni 10 nga nja kuwaayimu. Njagala mwenda nga nja kuwe mu kitundu. Kane tumale ebbanga paka lwe yagala nti oyagala mmeke ntuufu ne mugamba 7 nga ngamba gwona akakola nti nina gwe nakawa oba wundo oba lisandika na o ngakola mu Daily Monitor nataka fulumya. Ne mugamba nze nja kafulumya. Kati olw'okuba yali ya spendinga sente saamusaba sente ate nga mumanyi kumpi muzadde wange mu politics ne tukola chapter 12 nga twali twakawazi wandikira emyezi nga ena nga tuli ku chapter ya 8 twali wakewuwe twakoleranga kusebo green ku Swiko House yalina ofiisi we olusi nga tukolera waka naye nga tukola saawa 2 nga bamuwa obudde okwebakamu okuva ku 9 paka 11 katuli nasembayo nga ndaba ayogera mpola omukka gulinga ogumugwamu ne mugamba kankoleko sooka owumulemu omala okwejjanjaba tujja kuddamu luona afuna amaanyi nagamba enkyona nja gafuna onaabaawo nti ekolo yangamba kujja 2 ate nga najjanga mu 8 ne tupukola paka ku 10 neyebakamu kolo twakola okuva ku 2 naali ekyemisana ne twawukana ku 12 nza kaungezi nenga ayogera yagamba tu ekyandisembyeyo kyaba kyetuba tukola ekikwata ku famire ye nambulira famire engeri giba buli omu engeri gibi yamuyisaamu obubi omuntu yekka gwata ayogerako bubi baali bamuyita Ruth nangamba nti yatandikira ku mukyala we nti bwe yagenda ebweru yalowooza agenze ku byakusaaga kati bwe yalwala nayagala agenda alabe ku famire ye mu UK ajanjabwe n'okujanjabwa bwatuuka kwemba senga aline omugenzi Mathias Nsubuga yali gundi personal assistant we nga kyali meya naye ebiseera we yagenda naye yali MP ene Masaka ne batuuka kwemba embassy ne mugamba nti akola ku nsonga namugamba nti the Sebana Kizito we know is dead prove you are not the one namiro nga yavika Sebana kati anyumiza mu katabo ke angamba nti nabagamba nze Sebana ate kati mungamba siriwo omufu ayogera ne bamugirayo affidavit ne bamugamba ono omumanyi nga nti mumanyi yaani nti ye Christine Namiro omuyita otya nti mukazi wange namuga yakubika wafa mugende mwesootinge mukomewo tukuwe visa teyaddayo yagenda mu US ewa mutabani we Kizito ngakola mu World Bank era kati gyakola nagamba oyo yamala naye yali bwe yalwala nalwala bwe yajjanga mugamba kan kujje mu nyumba eno nkupangisiza endala eno tugirongoose Sebana nga mugamba teyina kizibu kyonna ekizibu erikinga mu galagi emu yalina galagi 2 tolina gyontwala nze njagala wano omukyala yamukuba oluyi ye Florence Kizito ngatunze eka 10 egayaza okusinzira ku bigambo bye sitaje kubirira tutuke mu bizibu bye wasanga mu kuwandiika then tutuke ku kiriwo kati kakati ebizibu bye nasanga mu kuwandiika ngamala okumbuulira buli kimu omwana kya maze nambuulira engeri gye yawaamu abaana be ebintu bye namenya oyo Kizito omusika yamwogerako nti yamugulira enju mu US jali ono oyo Kizito Jobu namuwa aitaka eriri yawo maso ga KIU poloti eri yawo eriko Chicken Tonight erimu ka Chicken Tonight namuwa n'ekibuli estate n'abalala n'agenda nga ayogera engeri gyabwe nangamba nti yalina omukyala yawasa omukyala ng'oli amaze omubika omukyala mugisu namugulira ebintu entebe ku lw'entebe nabeerawo era omukyala oyo omu kubaamujjanjaba kaakati bwamala okumbuulira ebyo byonna byonna tumaliriza chapter eyo
sawa 12 ne nfuluma nali nfuluma na ntumya nanga bakomawo kino kye kugamba si kya kuwandika bwembanga mfudde ngoli sebana ya gamba tokirizanga owoluganda lwange okukulemberwa amazika gange of course nali sinza mubuza lwaki yali ambulide ebizibu by'abaana bonna okujja ko muwala Ruth ate ono Christine gwatazaala ne mugamba wandi agaddani yangamba first choice yange honalebo medadi segona akali amakwa na gamba wabanga taliwo banga aganyi ogambanga wa ogambanga deputy lord mayor bisero yali deputy lord mayor sala kanyike sebagala ne mugamba sala kanyike wa mambo ngambye tugamba bachika na ganti a oh, fetuwa sangana ne uli dene mukazi wange wempita yinamiro wa mama nange echo kije kiri mu mamba nagada yoyo namukuza mu byobufuzi ngabwe kugenda yefunaye tukuza nangama bwabanga bombi baganyi obanga obanga tibaliwo ogambanga aba DP ne balonda mu omuntu nakulira ki mazika gange butali kyogera ngenda kukibulira ko mulala olibundi demo olukwe era sebana a waite ndaku satu nya na alwala naziba no mumwa bwengenda yo ku dwaliro ne ngamba lukwago yali aidwe ne mugamba Kizito wajanga mu Uganda mbuliranga ko era bo yajanga Kizito ye mutabani wa Sebagala kati omusika ne mugamba ntikale ne mukubira ne mugamba tatawo nina katabo ke mpandika kali mu ebirungi ne bibi na ye ya ngamba kugamba ekigambo kyonna nga afudde nesagala fwe osanga alikikugamba nga awonye tumusabire era bwe yafa nali maze okukola basooka ne bambika nga tannafa daily monitor ne nsaba nkole obituary nakolanga peji bbiri bbiri okumala ennaku nnya ttaano abagagga tebabaziikirawo nga zijja kufuluma mpola mpola ne yankubira nangamba taata afudde naye kyenali njagala mukumbikira bibiri kusooka nasooka mubuuza obulwadde ki n'abumbuulira yakubira oli wali ku daily monitor oyinako wola office ku daily monitor nangamba nti gwe oli wakubiri mubembikidde nsoose kubikira president wa DP Norbert Mao oli wakubiri ne mubuulira biri taatawe byangamba nti tewabanga owooluganda lwakulembera kuziika kwe era ku lunaku olwo lwennyini nakubira segona honarebo ne mugamba kiyangamba ne nkubira sara kanyike nagenda okuva ku monitor ekiro kulumbe ngomulambo teguliwo ne guli mu funeral service nga segona ye MC ekiro ne kansanga ne nsirika ne nonya Kizito ne mulaba ne mubulira katabo ne mugamba katabo ako nina bye nkubiyeko byangambako mu daily monitor ne waliwo ebibi bibakwatako mwenga abana be mugamba Kizito nti oyina waliwo bingi taata obi ya mugamba ebi bye bikwata ku mwenga abana be naye ata abamu ntabagala nkawandiike kubanga yali asabye okufuna omu kuba editor ba monitor baka editinge nga bamanye ebifuako ebikafuako ne mugamba yaita nansa sura naye twaitulaganye milioni musanvu nanga manjazi kuwatoka kuba ne mugandi bino bye kuba tebiliko buzibu bikwata kubula muwe bungeti jaba demu na bichi na gamba kale segona bwa mala kuogera kuolo waita wenda kubiri omulambo gakuli no genda ku stay hall sala kanyike nanku bya ngamba road mayor mugambi akole speech ya dakika 3 ne yengeri je mpandi ka monitor ate manyinye bila kire bika manyinye bya sebana mukolere ka speech mugaje jikolera naye bwe yangamba nti olwokwaga lodmeya agala gitunulamu ne mugamba ojja kukyajinga nsala amagezi okulaba ngaeyitawo ku lodmeya nagamba meka nti nze nsooka ompeza kafe nampayo 5,000 ne njikola ne ngamba seba namwogerako birungi bibiri lodmeya ne mugamba okufaana mu sipiichi okufaana ne n'omugenzi sebana Kizito Lord Mayor buli kibuuzo kyomubuuza kirina ku ansa ogamba lukwago kakati speech yayitawo naye nawe nalingi twala ku stay hall waliwo security ya amaanyi baali basuubira nti president ajja kubaawo ku mukolo wa ku stay hall
nibangamba teri mu amawira kirizibwa mu nda bali no meet crisis meeting mulambo gwo mugenzi gujja wanenja nibaga atenkuba yali etonya nibagamba mu mugambe deputy road mayor ntiraje rubwa maina speech yo eyenja munonye ko nibagamba jatugobya nima funambulira nima nyingiza munda nima zanga wali meeting nima wechi basa zine furuma mba mvokusono techilo sana nakubia gundi ya denungi ya isene ya gambi wa muwade statistics as figures sebana kwa ya wangu ilogo kubini muwene yoko kubini mugamba speech ya wedeyo mwabaya galage agugoli inge haja kusunga uliko ya siko levyo na bimaze nagangu tenende kaka sento huku kusimu nakampa neyanzi katuge nda uenkeida wengkola speech ngo mulambo guvudde egindi nga guvudde wa guvudde nga kwengera bali bagutwala na mirembe uva ku state hall bagutwala na mirembe eh na mirembe lubwaga bali bagutwala na mirembe yali protestant kati ne speech ya gundi yange nji ko yaddala nga ndeseu ka space abala ke banayo gere ya state hall kati ku machanga ninokera wa na ninokera ku na mirembe kati speech wenkola kolo Museveni ajia Museveni ajia wani ewa sebano kubagiza naleka tana ajia wetu ukekani wangkubia na wangamba Museveni ya likulumbe nekubila wa monitor mugende yo musindike yo mtu Museveni ya ze nagamba guli uku mpia uwe gaba genda huo nimagamba protoko ya Museveni sijisobola sagala kolachi sagala kugenda ganti agenda tewali okufirwa tukuliko protoko abakungu bazibaje ne wa mauli ateba mugana nengenda nasanga ayogera ngayogera kuseba nanti mugagga yekka nga ne mulwana wali tanaka Museveni nga ayogera kulumbe ye mugagga yekka afudde tayina banja nayogera nengeri giya kuzamu yarabira mu family ye nadala mama we ko kundeka ngali mu nsiko kakati sebana yali ngambi ndi yalabira ko nokujanja basebana gundi ko kundeka nakasero ate Museveni nakikola ki nakigumiza bwe sindika story ngenda na mirembe ku chachi abamonitanga bangamba nti musajja biwa wandi siti bya bya buzemu tamawile togamanyi ti kicheche na leseyo ti yagambi batugambi ti yagambi ndi Museveni abadipi betunda nibuga saachi ulide kobo nti yachi ulide wali gwe tufunire kintu eki nonya comment ya mau nibuza nekubira mau mau na ngamba na mpa mu message na ngamba tuli eno kuswiko wa ofena mini bajja kujana sina budde sindika WhatsApp message nengi sindika na chara jiddam nekubira nekubira omumyuka we Kenneth Puka Kande na ngamba wetu watu wetu nda ya bagula ile yali did story ya monitor yali Saturday Monday na busayi omwogezi press secretary wa Museveni awandikira ni editor in chief nti Museveni tanda gamba ko ba DP nti betunda tulete na akatambi nyo leta akatambi nimba gamba nti nze sawa simanyo bakuddemu ebimo bati bakuddemu ne sa kiwulidde naye na bagambi mumuko ne bagamba nti omuzungu atugambye tukola apology konze mujikole kulwa mwe mwe mujikola nze nde kulira era bagikola nivwayo eche kule kuliza yo banokola apology baba kungupa abira nali kafira mbuomu ndina wayi yaliko yes kwandu ko ba kakati echo nezira mude mu observer nakati mu jendi naye ekikulu kyali kimusebana ya gamba nti omwana woyo kizito kufwa dati ye isa bulungi ne banne yaba wanga sento gena ne job mu kisulo jobu nakomyawo sente nga zikekerezo no naz nabanga azimansiza na gamba I know where ali kirivu ndi ajja kutunda ebintu bi nga tanagwa na kumagumba nagamba nti embeera gyampisaamu nga ndi mulwadde na biki nalina ekirowoozo ky'okugamba nti oba tumutwale ku musaayi ebyo yabigamba yes nenkireka kaakati wetudda ekibuuzo kinamubuuza nakyakinzira munamugamba nti kakati engeri gy'olina famire omwana omuyekaga oyogerako bulungi ne namwandu tomwogerako bulungi
okujja kono ebintu byo bigabo otya kwe kumbulira oyo mchana namu ebibye oyo gwe yawasanga oli afudde na tandiko okumenyera menyera buli kiki ne mugamba ekiramu kyo kiri kitya walama na maganda ngamba nti ekiramu kyange kiriwo Archbishop Kagwa. So kakati tutoke ki mubuza nti lwaki Kagwa Bishop yafae lwaki owadde omukatoliki ngoli mu Protestant nangamba yali mu kumazima gwe nkolagana nawe oli mu Islam oli mu Protestant nina ba Uganda lagwe mpadde ekintu kyo ne nambulira kwa ina professor gwe yakula naye ndi wadde bakolagana naye bulungi mwe erinyanja kuli we naraba ndijukide naye era bakula naye ne samogere na mbuza yagamba bakula naye kakati ne mugamba nti kakati ogenda kukola otya ebintu byo nangamba omwana wange ono obulamu bwange bonna buli nnyo mu muzukulu wange Alexander kubanga mbeereddewo muzukulu yani Alexander abe Sancha mu bulwadde bonna nalonga janazi janjabako n'abantu ne banambula sala nkonge nanambula nangamba nokunga sala nkonge yali yamuwerekerako ne mu Rwanda ogenda okuwasa oyo mukyala omugiso erinnyanja kulijjukira naye mu bufunze ebintu bwe bitandika bwafwa natandika okuwulira ekizito ebintu byagala okutunda Kizito ye musika sika kansanga awo Sebo Green naye agiwadde baba litiriya bayasanga sebana agitaddemu aba litiriya ekyasinga okunyiiza kwe kuwulira nti omwana amuggyeko emmotoka amuggye mu ssomero gye yali asomera amuggyeko n'ekitanda omuzzukulu sebana gwe Alexander gwe yayogerako nti oyambereddewo ekifaananyi nga ali asula ku ttaka wansi mu nnyumba ya sebana kati bino bitandika sebana afudde mu myaka ng'emeka bitandika mwaka gumu nga tanaba na kwabya lumbete nga bagamba Sala mukazi we gwe bayita Sala ya muinfluensinga kati ne nnindo olumbe lujje nabo omukulu w'ekika mubuulira ebintu ebyo olumbe yalukola nga lwa kaadi nga talina kaadi agenda naye mpulira nti gwe yaleeta si ye mukulu w'ekika ky'emmamba eyaabo mmamba erimu kakoboza simanyi na biki kakati ebyo bwe byaggwa bannamwandu ba Jobu babiri bajja na bajja Jobu yomu kubatabani ba omugenzi sebana ye Jobu yafa ngere gya batuntu zana biki na biki Jobu yafa nentukirira se Paulo Kawanga semoge nambuya tebana mukwano gwe eti ana bingi byatambuya twabera ko naye mbuteyo kubizinga sebana semoge yali avuye kubizinga sesen tubera ko naye nakula ne professor bamita mutibwa baye mutibwa oyo balinga ba Luganda kuba sebana yakulira ko mu familia yabwe era ne sebana akyogera kati ne mugambo bayambi otya nangamba sina bwe mbayamba ne masindika ko ewakati kyo simanyi ba bagenda ne mbatwale wa sala kanyike nangamba sina buyambi bwonna bwe nsobola kukola ki nabaliriza mbatutte wa administrator jeno ne bagulawo fayiro ne bayita sebana nagenda okuwulira nga baga nti situdale kizanda nani omulala Alexander ne bannamwandu babiri no waliwo n'omuzzukulu gundi gwagamba nti siwa muganda we bamuyita Nansubu katafaana sebaana nnyo muwala ani agamba gundi Kizito era nga se nagenda wadi musuwa namuwandiikira ne muga tatawo yangamba ebintu bwe biti bw'oba oyagala nja kubiteeka nja kukuba akatabo nkwanike kuba mbirina ku recording naye abaana bayambe saagala kuyingira mu ntalo naga toli wakika nja kuwabira koze kikinsanyusa ojja kuwogera ojja kuwozaŋŋana ne taatawo ali mu ttaka kuba eddoboozi lye lyo likyali ku recordings zange recording zokyazirina nazisavinga awantu kyava ŋŋamba tagenda okuwulira ng'omusango bagufuti anse ewa administrator jeno ne guvaayo n'emisirika nagenda okuwulira nga ne baganda be bannyina baseba bakizito bagenze wa alaka andi kampana advocate ne bano bagala kuwabira ani basamu kayizi muyizi bagala kuwabira muganda ayitakali bawo wakati omwana we mubuzo omuzuku nanga ati batu wayo akataka yo kutaka lino jibazi ko mutaka nenga takadene baba wayo eka satu ne bavwayo waliwo omuntu namwandu doc professor gwe yawa
omugenzi omulala ye yamuwayo ku bintu. Aha, waliwo namwandu gwe yawaayo nga bagenze mu administrator general ye lwokuba ba muyivu oba kiki, naye nga okusinziira ku Ssebaana omusika ye yawa namwandu natambula naye mu kampeni za Ssemwogere 96 buli disitulikiti za Buganda ezaaliwo kumpi nga alina mu ttaka ngeyirina mu square miles, era ye nga agamba nti sente zange teziba mu banka, ziba mu ki ttaka lizaala sente, nanyumiza engeri gye yajjamu okugula ettaka ngakola mu swiko mu gundi NIC National Insurance Corporation, era ye yazimba ebimu ku bizimbe ebiri e Kansanga, n'atandika yasooka okugula ettaka nga ojja n'obusengera ettaka n'akuwola sente ezikulema n'alisigaza agula. Ekiri mu famire kati awaka omusika ayagala kutundawo mbu azimbewo estate e Kansanga, alina ne weyapangisiza abayitiriya naye ennyumba gye bamugulira mu US nendala wano ekisaasi nakati teggwanga, simanyi lwaki tagimala ng'ate ebintu atunda bitunda. Ekyokubiri, abantu okusinziira ku bugagga Ssebaana bw'alina, alina abaana kati abaliwo bana bataano, abawala bana, omulenzi omu. Omulenzi oyo Kizito Musika alina abazzukulu basatu, Jobu alina babiri basatu, n'oli omulala munnaabwe Mubiru alina babiri, be bazzukulu munaana n'abaana bataano. Nibo bagamba nti obawadde swiko yokka ebayimirizaawo emyaka gyonna eri ku ekazi ssatu. Kati ono ayagala kutunda ngagoba abalala bonna, agamba ayagala kugiddaabiriza tekawo estate, yagamba kuddaabiriza. Kati juzi wano ne bamukwata omwana bwe kyamuyitirirako nga tebakyamuwa mmere asomye, yamaliriza omwaka mulamba emabega. Omwana omuzzukulu wa Alexander agamba taata we omuto nti njagala kamera, njagala ne padi, ngenda kukola, yasoma ati. Namugamba ze neerandiza bwerandiza. Kyava mubuuza tawe ono Kizito. Nagamba kale mpa ebya taata wange byagabana kubanze musika wa taata ate already ndi 24. So namugamba sina kye njja kuwa, ekiramu kye nina kyagamba ebintu byonna bibeere wamu tetubikwatako. Alina ekiraamo nkusomesezza kati tandikiraawo, yagamba alina ekiraamo, era okusinziira ku information gye nina kirina looya omu gwe bayita Musisi, nja kufuna naye nga akolerawo mu maaso ga Constitution Square, naye nga mumanyi bwe mulaba. Bwe kibanga ebigambo by'omugenzi bituufu, looya wa Ssebaana tabangako Musisi. Ekibuuzo ekitima era nsuubira Musisi bw'aba alabye vidiyo eno ayinza okusibira mu lokanso okufujja liiga ekintu, nagenda mumusango gwa fujjale senga kiba kituufu nti yerooya aliko kikontradictinga n'ebigambo bya Ssebaana byakola ki. Ngamba ekiraamo Ssebaana yakiwa bishop ate noona alina ekiraamo era teri ayogera ku bishop okujjako nze, teri yali avuddeyo okuva mufulu yafa, ate no bishop yamala nakola ki nafa. Naye bwe babanga waliwo close relative wa kibishop oyo wa bishop asobola okugenda n'ayogera ne famire yaabwe, kuba records ebintu bibaayo gye bamuziika side z'emukono. So nze nsuubira nti Ssebaana nga takoze mululu okukolebwa omuntu alina eka y'enswa z'ayanisaawo, omujene gujja n'agukuba enkoko nejeri yako enkoko n'agikuba n'agittana, onaagala kusaanyawo bano bonna ebintu abisigalemu bokka ne bazaalibwa nabo bonna. Jukira bwe mmala okuwandiika ebintu ebyo Ssebaana yabika, Namiro yabika Ssebaana, Namiro teyaziika. Namiro teyaziika bawe. Bawe. Yali mu America. Era ku kyaki wali kivuye Bulaaya Kansanga, oyo omugenzi Kizito yagala tasobodde mulwadde. Si omugenzi Kizito, omusika Kizito. Omusika Kizito. N'agamba tasobodde mulwadde. Ne bwe yawona teyajja kujjanjaba. Yafa olunaku lumu
mama wa Ruth dwafwa unda bafunda kulumu oli yafira lande naida afira je yafira nera ne babazika kuno mama wa Ruth te bamuzika eri empande je bazi batwala yoli kuba wampita kati abana okuvua dubazika basa bagende balabe kujja jabu je yazika te babakiriza kola ki omwana we yagula duetinga naita mama we baita bamukiriza kuchayira mwana we kusomero ninda njagala tutegere bulunje bintu bino omwana oyogera ku Alexander Namiro yafa yafira wa London Namiro yafira London ate omulalo no Ruth naina afa the same day Ruth na yeye yali mchala wa mtabadi wa Sebana omulala bana wa Sebana bali hapo tano wa Sebana bali wa Jobu Jobu alina shanana kati ninyo Jobu yafa Jobu alina shanana yaina bachala hapo ngalinga msilamu yaina shanana no mchala omulala naina ne wali sagala tusoke ku bachala ngamba Jobu yomu ku batawani wa Sebana Jobu yafa Jobu na yafa Then Kizito yiwe aliye musika. Kizito ya ne mubiru nafwa. Ne mubiru yafa. Kati mchala wa Jobu azala Alexander yejali. Mchala wa Jobu azala Alexander wali shanana. Ye shanana. Okay. Then mchala wa mubiru naye wali. Mchala wa mubiru yafa. Abazukuru nabo bali kansanga. Wa mubiru omuwali yoyo professor gwe kugambye. Yali na bachala babiri. Yali no mwe. Kakati ona bagamba nti wanayagala kutunda we kansanga ayagala kuzimba we state ne intention ya kutunda kuba ina byatunze bichomanyi atali na bingi Sebana biyereka yebyatamanyi Sebana atagulanga kota kibanja yagulanga chapa era abambade baluwandira ebintu ne basanganga bagenda mu land commission basangawo group white page ngedaga Sebana ebuziga obalwanira abagaga babiri wange si wange wange bagenda okutuuka edi nga Sebana yakola ki yaliko ne bamuluba nga naita kyamanyi woti wawe nabaga wasitunda unja kubaguza aka walala ku bizinga eyo nda yafwa akyagenda mu kooti nga ozanganya n'abayindi abamu bali baba ekizinga kye kimu kimu yakitunda era nga tumukwatirira ku madaala n'agenda mu kooti mu bulwadde bwe n'akola ki n'abeerawo Siraje omwana afunye okutulugunyizibwa ya Alexander yeka obana abazukuru abalala abazukuru mulala yamugobera ddala nansubuga nabana ababiri waliwo akyasoma omwana omuzukuru Alexander gati muto wange wano tulekeewo emyaka etaano na malokusoma tunoonye bitukola ki wetulaga nabagamba muvwawo kati era bwateeka omukutu ku social media niba police nejja ne mkwata abuse gundi misuse of computer misuse kati chi yakola kati ninyo Alexander yateka ebintu ku social media police ne mkwata computer misuse ebintu nga bigamba bitya nokono ne simu ye atenga esimu omwana agamba bwamala okola anti police emukute ye yajasa ya sanaji nimu kati akwata kabiriti biyateka ku social media byali biki yagamba anti sababu yambi tatawe yamuleka jajjawe yamulekawo ne kati atuse n'okutalya waliwo omukozi w'omu distance relative kubalekawo yaliwo ne kusebana ndi ya mutulugunya bwaleta sente azikola ko ate bwaleta aziteka kubana na school fees bwaba muyambi nyamu 13 kyekye misana kyekyeggulo Jukira yakuyira mu family ya mugagga ngatamanye kufumba Sebana yaletanga mugala jigatatu tatu za motoka asuza mu bere ajemere empande ngagiteeka onde bali ya neyengera ne bali lwana abazo okumula abako n'abawa ku nkota ne bagenda naye kati tewali yadde omwera okutuuka ewa Sebana yagule yagezaako okufumba bamukuba Sebana namugamba nti awe si ateekwa kufumbira weefumbize yega n'okufumba takola ki agezaako okuyiga biganyi ye mwana akulidde mu kikomera akulidde mu kisulo obulamu kati bwalaba exactly n'okumuggyayo okumweyimira ekabalagala bamusibe ekabalagala inakumeka nze nategeera Friday naye alabika yasulawo olumu nagenda okuva ku radio Simba rasisi katereganga tuteko nensangawo
gawaliwo baloya ba gawaliwo mayanja au yo DP gawaliwo kamulege ya gawaliwo de kakande kinefpo era kakande ya yogane osinga si idea gamanti twafunye odo utamuwa beir osi oluvanyuma nakkiriza namukola ki no kusondeza beiro gazibula ke 5 obukazi yewola sente ku mobile money zino zibawola loni kati that is how frustrated the family is eyo musajja omukubagagga bugwanga lino sente za bondi baze wula ku mobile money bitwaleje muzukuru wa Sebana ngali munda bagala mu ache dasembye yo kutegera omuzukuru ya wadi kid president 7 baluwa jitwala wa bau kwa bau yo muku ba DP kopi ajiwadde ko bau kopi agenda jiwako oyiti wasebugwao ali very close the president woba wapo appointment ya bali frustrated wala bakubataka nabalala so au weli as of now omwana waliwo jajjawo ali kukyala okweyamua akookulya tayina kyakulya wali atisitajja gwenga ayawandika katabo ayalinyonese baana famile eno swaji ya mboti anayefuna obwenkanya famile bwenda webinaagaana nja kubayambako mpe information baloya bagende mu kooti. Of course ebbaluwa gye bawandise bawaddeko na administrator Jendo Kasibayo neti yabayamba bamuwadde just for the record bwe bagenda mu kooti nja kubeera friend of court niriziga akatambi Kasibana kazanye mu kooti ng'omujulizi awo kubeera friend of court mbe yakatambi Sebana wozanganye naye naye oyo omulenzi bwayagala okugabanya abantu be kuba basaba si bingi at least basaba ko bibamanyi ndi tata wawe yabifuna naba wala bali basaba ko ekibate ko kufuna banyina kati wagamba tebigabanyizibwa awezi giramu ekiramu kya musisi loya ne bigambo bya Sebada nenga nsubira awo siu tujokoma Sebana fwa badatu twalanga yatukuziza wetuli ne watutuse mu byobufuzi omwana namugambye ngenda kufuna omukutu tumusondere ko sente amuzukuru awe bitano we mtwala ebiri ajenga candidate wo chonna kya nayagala fetwagala legacy esigalewo waliwo yatusubiza ne mitwala 10 okutandikira ko miliyoni 10 yes obajja kuba kansala bakubwa MP kastalega siya Sebana sigalawo bwe mpisi sinda buzibu kubanze umuntu ayinza okundemesa okuleta oyo mwana mkwano gwange kasozi wabazenga mpisi za wakili mutwala kubwa meya oba lord kansala deni ezo sendi somo tuya manafu ne kizwi ekifo kyonna nga alwanyi nga Sebana naba either speaker ninge natandikidde wansi politically akya kisobola osobodde okwenga ejinga DP ate siri mu DP ne kulwa Sebana mbadde mu DP nava mu DP ne bela mu SDP ne nyamba ba DP okubakola ki bwe twawangula akalulu twakawangula nga SDP naye twasala amagezi tulonde shifula ku bwa sipiika wa DP nga bali abantu 10 aba DP nga NRM ina 13 nga fwe tuli mwenda bakansala ne tugamba DP tujiwe shifula na gaga te twagala shifula wamwe tujja kumunonyeza kufuna owaffe naye nga wabwe twatambula ekiro kyonna kyonna ne mabikke ne twengege nga ba NRM batuwe deputy fwe tuwe shifula bonna ne bakkiriza DP egenda okujja okulonda nga fwe tuli mwenda plus 13 nga tuli abiri mbabiri nga bali 10 okunoonya akalunga twakakubye ekiro nga basezi nenga tulwanirira DP nze nali mu SDP ne nwanirira Sara Kanyiko yafuna obwa kansala era yafuuka deputy road mayor nenga okusooka nali ku mabikke ne mulwana nnyo so ekino ekya Sebana ne wajjira ku kaadi ya NRM ng'omuntu ng'agenda kubeerawo politically mulwanirira paka
okuza oligase n'okubanga ye omutadde mu position esobolo okulwanirira ebintu bya jajja bya kitaawe kwa tatawe yali part of the family oyinza omuyita omuzzukulu yasikira tatawe job yasikira tatawe job kati mutwale nga job mutwale nga omwana wa Sebana Sebana bwaba yamulekere motoka omuzzu tata najimujjako kati nga mugoba na munju tamuwa mmere kikyayagala kizito mu nsi muno Omwana yabera nga mchikomera kati asiba talide asiba talide yazene friends za family mba yamba ko drafting ebaluwa ya president ya manyi wa George tuse wa mau mwataji tuse wa president onale bose bugwaja jituse wataji tuse nzenja kufuata kopie sigade au jitwali mu state house ba jitisiving kati story no general ba mauli de yakubira ba mauli ne bakola story ani omuzu ku lugalo ate yakuba akatambika kokola vairo wali story yali mubukedde ku front page zali wobiri satu actually ozomudengana esemba yonga ngagundi agamba yawabide job yawabide muzukulu agundi kizito yawabide omuzukulu naye bukedde efuna akatambi ne munonyo omwana efuna akatambi ko omwana ke yakola ne nonya ne kizito bamujje ko comedy kizito na blocking ababukedde kaluwo that's how shy the man is kati yadduse mu ali mu America omwana yamulesa obatega taida kyalya taida muyambi bwamuwa ali awo tali mukati agenze mu America ndata babu ajabuzi kukola deal na kutunda bintu bya tata we naddayo so school fees wo muzukuru yabada musasura abada musasura ne twamutaka ko pressure twamutwala ku mikutu ja TV nyinyi radio ntumukuba nchokti nzitanja galanga ko era nsubiza kumpa abida era ne mugasi na chenjagala wa wosiri wa chika si wa mamba naye relationship yange no mugenzi yabi yabufuzi Tuyanze nyo tuyanze gionoo bado sinzira okubeera nga otulaba Siraje Lubwama tutemeetemye ensonga zino kakasa ozitegedde bulungi akuume